is okay olwa sidiki vocals then underground ezibeereri nga abakulu bamaze okwebaka eziyitireeyo ezogerwako naye nga tewaliwo we lusobola kuba akyabakulembedde akyabakulembedde ekinnuma society yaffe eyonoonese nnyo sebo abantu balwagala naye ate ekisinga okubanyumirako balwagala nga luli mu simu zaabwe olukulakuladiyo kakati mwonooniradiyo kukye mutukola naye ng'ebigambo atabimanyi lwaki yagamba lwaki yagattamu kino ogamba musajja obiwulidde luddawa So it's unfortunate. Oluyimba olulala oluliyo nga lunnuma luyimba lwa Jose Chameleon lwe yakasemba okufulumya baluyita Nzigulira. It was a very good song. It is a very, very good song. But as usual, Chameleon tapushing a music way. Era kati ninze abeko stunt gyakolayo oba wabewo akakyankalano. Orobi abagenda okumwogerako industry we yatuuka sendi abantu babiwo obudde babiwuliriza naye tebajajjatta nnyo nnyimba zibayigiriza nazi batwala maaso baziwuliriza bazaagala era nti tebalujajjasa enzigulira nga bonna masavu bamujajjasa because one lulungi two Swangs Avenue epika Bwobanga oli ku radio bango oli ku TV nga tebatuukangako wuwo. It's just unfortunate. Naye awalala bangi we bakola ki? Kati buli omu ali unfortunate then. Balina we batuuka. Gwe ky'oba omanya they push and professional. Yakubira nyamukwano gwange bamuyita Simon Kawalaata yamukubira. Omubuuzeeko. Omubuuze nti batuuka. Oyo si ye bosi w'okumakya wali aba n'ekiwala ekirungi. Era neero gulo wano ya producing ekiwala ekiddako. Bundi ani? Florence Nampija. Florence Nampija, Era obuzibu obuli baawo kumugamba nti togenda kudda mukola ku Terefayina atajja kukaabira buta producing nga biwala ebyo. Terefayina abalabi ba Terefayina.